Okulangirirwa mwezi ogwokusatu omwaka oguwedde amatendekero aga waggulu gasanga okusoomoozebwa kubanga abayizi bangi bafiirizibwa nga tebalina wakusomera. Ivan Luwaga ali mu mwaka gw'ogusembayo ku ssettendekero wa Uganda Matters era agamba nti omuggalo gugenda okujja nga ssettendekero ono yatandika dda okugezesa enkola ey'okusomera ku mutimbagano. President yatuggala ne tugende waka. Then bagireeta ne ffe twasigala tusoma ne tukola n'ebibuuzo nga tubikola online. Era ne SMS na neetandika ne tuyongera nga tusoma online. Amazima matuufu abaana basinga bagifunyeemu. Amatendekero bwe gaggalwa kyawa abakulu ku ssettendekero wa Uganda Matters University omukisa okussa mu nkola bye babadde bagezesa. Nga kigezeseddwa nga tulaba kikola naye nga tetunnaba kifuula nti kya buwaze nti buli omu ateekwa okukola ki okukikola. Wadde omuggalo ku matendekero aga waggulu gwaggibwawo obudde buno ku Uganda Matters abayize emirundi gye basinkana abasomesa mitono nnyo olw'enkola eno eyatwalibwa mu maaso. Buli muyizi yaweebwa ekibanja ku muyungagano gw'awamu ogwa ssettendekero ne bamuteerako kalenda eraga by'alina okusoma na ddi ate n'abasomesa ebisomesebwa abayizi kuno kwe babiwanika olwo abayizi ne kibanguyira okubiwanulayo. Okusoma ko kuyindira ku mutimbagano gwa Zoom naye singa wabeerawo muyizi atabadde mu kibiina ebyo byennyini byasubiddwa okusoma abisanga ku kibanja kye ku muyungagano gwa wamu. Omusomesa bw'aba ayina waka gw'ayagala okutuweereza agiteekako amuteekako then ffe ne tugenda ne tumwakisa esinga bw'aba kkoosi waka ne tumukola bwe kiba kibuuzo era tukikolera na ku system. Akireeta n'akitayiminga nti the exam is going to be for 3 hours. N'okirikingawo ne yeggula n'otandika n'okola ekibuuzo. Obudde bwe buggwaako system yeggala. In case a student has been lagged behind, a lecturer can have that voice recording when he or she is lecturing, then he puts on Moodle to favor those students who have been lagged behind. So the system helps those intrusive learners or the slow learners to follow up slowly what the lecturer has been covering. Okusoma ekika kino kuyambye abayizi nga Luwaga okwatagana ne bannaabwe mu matabi gonna omusanvu aga ssettendekero. Amyuka ssenkulu wa Uganda Matters University Reverend Professor John Chrysostom Maviri agamba enkola eno etunuuliddwa nnyo mu biseera bya ssettendekero eby'omu maaso. Tetugenda kwongera ssente mu kulaba nti buli tabi lyaffe gye liri lyegazaanyiza bulungi mu tekinologiya. Kuba tukirabye nti okusomera ku mutimbagano kulinawo okwekubiriza okwa buli muyizi okusinga ate okubasomesa nga bali mu mbeera gye tumanye ya kalaasi. Tugifunyeemu bine bingi nnyo okugeza tusobodde kubanga batugatta ab'enkozi ab'erubaga ab'ekabaale kugamba tufuna connections ne bayizi bannaffe abali mu branches endala ate nga wano bwe twaba tusoma physical classes tetwalina chance eyo. Ng'oggyeko tekinologiya bw'atyo ali ku mutendero gw'ensi yonna ssettendekero atadde amaanyi mu by'obulimi n'obulunzi kubanga gimu ku musingi eggwanga kwe liyimiridde mu kifo abayizi abasoma okulunda n'okulima we basomesezebwa ebintu bingi ebiyiiziddwa okufulumya abayizi abatuukiridde. Ekimu ku kaweefube gwe baliko weewa okuzaaza envunyu eziweebwa enkoko okutaasa abalunzi baazo obuwana n'obugula emmere gye zirya. Bw'ogenda n'okola survey osanga almost some big percentage of farmers amagoba ge bandibadde nga bafuna omukulunda enkoko, omukulunda embizi, omukulunda ebyennyanja, amagoba gaabwe gagenda mu kugula emmere. Okulaba ku ebyo byonna Faculty of Agriculture ne tufuna project eno. Project bagiyita Black Soldier Fly Larvae. Tulunda envunyu wano, tuyina ensowera ze bayita Black Soldier Flies. Enswera zikunganyizibwa ne zitekebwa mu kifo kino era kasita enswera enkazi n'ensajja zikwatagana ne zibiika amagi olwono bwe buvaamu obuvunyu obuliisibwa enkoko. Kuno kwe kumu ku kunoonyereza okw'amaanyi ssettendekero wa Uganda Matters University kwawemyemu omutwe mu kaweefube gwe baliko ow'okutumbula n'okulongoosa omutindo gw'ebyobulimi awamu n'ebyobulunzi mu ggwanga. Omufaama ng'ayina pulojekiti y'enkoko zidya kalimbo y'enkoko zo zijjemu emmere yaazo zikule era zifuuke emmere y'enkoko. So masters yange research yange yali kunfunya eno okunoonyereza kiki quantity ki faama gy'ayagala
yenvunyu okulisa enkoko. Isn't it? So nagenda okunonyereza nengenda mu marabara tole nensanga nti yes kitufu omufama bwabanga akozesa yenvunye eno ali mu business ta spendinga kya manyi ate enkoko zikula mangu. Davis Kato omukubayiza abadde abenkizo mu buyiya buno y'omukubayiza abagenda okutikkirwa degree y'okubiri ku lwokutaano ng'ennakuza omwezi abiri mu lumu omwezi ogwokutaano olw'okuba ebikolebwa wano biteekeddwa okuganyula abantu b'ekitundu amyuka akulya ssenkulu wa ssettendekero Reverend Professor John Chrysostom Maviri ategezezza nti baatandikawo enkola ey'okukyalira abalimi n'abalunzi abaliranye ssettendekero okugabana nabo amagezi gano. Tuyigiriza abantu ki kye balina okukola okukola ebyobulimi nga bakuuma obutonde bw'ensi nga bagaana okukozesa nnyo chemicals ezireeta endwadde eza buli ngeri ezoonoona ettaka lyaffe tubayigirako naffe ne batuyigirako. Tubayita ne tubayisizaamu ki kye basobola okukola ne baddeyo ne babyekolera ate n'okukuuma ensigo ennansi. Ssettendekero wa Uganda Matters University ng'ayita mu matabi gaayo omusanvu agabunye eggwanga okuli Lubaga, Masaka, Nsambya, Kabale, Mbale, Fort Portal n'Engeta lyatandikibwawo mu mwaka gwa 1993 olukiiko lw'abepiskopi mu ggwanga kubanga obudde obwo ssettendekero w'e Makerere ye yaliwo yekka ate nga tasobola kuyingiza buli muyizi yali yeetaaga okusoma. Olukiiko lw'abepiskopi lwalabanga kisaanidde okuteekawo ssettendekero ono naddala okugunjula abakulembeze era amasomo agagunjula abakulembeze gwe gumu ku misingi kwe bayimiridde. Emirandira tugiteeka nnyo mu kuzimba omuntu akuze ekitone Katonda kyamuwa asobole okuweereza abantu. Kati bateekwa okuba nga balina empeke ey'obukulembeze mu bo era bwe baba bagirina eggwanga lyaffe lijja kutereera. Wadde ettabi ekkulu erya ssettendekero eriri enkozi eririraanye amakati g'ensi oba Ikweta okukuuma obutonde bw'ensi kimu ku bibatadde ku mutindo era abayizi abasomera wano kizibu okuwulira akasana ne bwekememula katya. When they come and find everything is okay, so they continue into the tradition. There is a tradition that has been built that the campus must be clean, so students ensure that they don't criss-cross the campus anyhow. And we have put some mechanisms in place. You can see the pathways. So the student has no excuse for going through the compound. Okusinzira ku muwandiisi omukulu Dr. Father Christopher Mukidi, olunaku lw'enkya omulundi ogusookedde ddala Uganda Matters egenda kutikkira omuyizi afunye eddaala erya dokita nga be bamusomesezza. Abayizi abala 17 nabo bagenda kufuna obwa yinjiniya. Omugatte ssettendekero agenda kufulumya abayizi 10 nga kubano 5-3-8 bawala ate 6-6 basajja. Carlton Scovia, Nakamia, BBS Telefina.